Ngejeri ya UPDF lijaguza emyaka amakumi ana mu ebiri kasooke denga litandikibwawo nga litandikanga ejeri y'abayeekera nnyini ntebe wa disitulikiti ye Wakiso Dr. Matia Lwanga Bwanika alabudde abasirikale ba UPDF beewale okukozesebwa bannabyabufuzi nga bwe gwalinga mu myaka gye 8 ekintu ekyaleetera enseene ebizibu. Olunaku lw'eggulo aba UPDF baajaguza olunaku lwabwe olwa tarehe 6 era emikolo emikulu gyabadde mu kisaawe ekyekakyeka mu kibuga Mbalala nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tuhabulu eno gye yasinzidde n'alabula abajaasi obutagezaako kwenyigira mu kutulugunya bannayuganda wamu n'okutyoboola eddembe lyabwe kubanga kino kitattana ekifaananyi ky'eggye lino. UPDF must be very careful. We must never adopt the habits of these old armies. Brutality, corruption. If you do that, the people would hate you. And that's what had happened. The people hated those armies. Nyini ntebe wa district ye Wakiso Dr. Matia Lwanga Bwanika yasinzidde mu kujaguza olunaku lwa tarehe 6 mu barracks ya division esooka ekakiri najjukiza aba UPDF nti mu myaka gye 8 bannabyabufuzi bakozesa amagye ne geetaba mu kukola ebikolobero ebyenjawulo ku bantu ekyawaliriza abantu ba bulijjo okwesogga ettale n'asaba aba UPDF oleme kwetaba mu bikolwa ebiringa bino. Mujukire nti abaali batabudde enseeno tebaali basirikale baali bannabyabufuzi nganzi naye nga gye bakola balikozesa basirikale. Am I communicating? We had issues, we had problems. At least I was old enough. Nali muntu mukulu kaakati ebizibu bye twalina mu buddo obwo nga bikolebwa byakolebwanga abajasingamu naye nga abajasingamu bwe babikola ku lw'abannabyabwe ki byabufuzi kitegeeza emirundi egisingamu emukozesebwa bukozesebwa. Omudumizi w'ekibinja ky'amagye ekisooka ekakiri Brigade ya Jeno Joseph Semwanga agambye nti bwe batuukidde olwaleero nga balina eggye eririna empisa ettendeka obulungi mu buli bukugu obw'enjawulo ng'ate ly abantu. Jeno Semwanga era asabye bannayuganda babe n'omukwano n'eggye lyabwe kubanga ne UPDF efaayo okulaba nga buli munnayuganda yeeyagalira mu nsi ye mu mirembe. Abakulembeze b'eggombolo eziri mu disitulikiti y'e Kalungu balayidde okukuba disitulikiti eno mu mbuga z'amateeka olw'omusolo oguggibwa ku bakozi mu bitundu bino ogwa Pairs UN ogulina okukomezebwawo mu ggombolo zino okukola emirimu gy'abatuuze kyokka nti ate disitulikiti gwonna n'egwezibika. Omusasi wa Fensubuga Muzaffaru katuwa ebikirawo. Abasinze okuteeka disitulikiti eno ku nninga b'eggombolola y'e Lwabenge. Ssentebe w'eggombolola eno David Segawa agamba nti ensimbi eza Pairs UN ezijibwa ku bakozi mu kitundu kino ekitundu tundu ku nsimbi ezo zirina okukomezebwawo mu ggombolola eno zikole emirimu egy'abatuuze mu kitundu kino kyokka nti ensimbi zino disitulikiti y'e Kalungu ezisirikidde nga kati eggombolola y'e Lwabenge terina nsimbi zikola mirimu. Bwato ssentebe ono David Segawa akangudde ku ddoboozi agambye nti eggombolola y'e Lwabenge egenda kukuba disitulikiti y'e Kalungu mu mbuga z'amateeka olw'okugaana okukomyawo ensimbi zino. Ku lwaffe nga Lwabenge tugenda kwawukana ne mama waffe abatafuzaala nga Kalungu district tugenda gitwala mu kooti kuba kati buno obufuuse bubbi bwa nkukunala sente bazze bazibba baazi olwasooka miliyoni tufuna mwenda batuwaako ssatu ne tufuna mwenda kitundu ne batuwaako nnya kitundu ne bazeegabira watali kriteria yonna gye batulaga ekozesebwa ate ng'etteeka ligamba bajjeko 35% batuweezi sigalawo kati guno omwaka gwokulabika baagala kugwekomya basize tewali anyega ekyamazima kiri nti tuli banna district emu naye ffe kanzi yaffe esazeewo tugenda bateeka mu kkooti batuwulire kye batubbira. Wabula Kalyango Charles Mwanje ono nga yavunaanyizibwa ku by'ensimbi ku lukiiko olufuzi olwa disitulikiti y'e Kalungu mu kwogerako ne leediyo y'obujjajja Kavumbeza Mikutu ategeezezza nti eggombolola zino nazo zirina ekizibu nti ensimbi ze zikuŋŋaanya eyo ezirina okuweerezebwa ku disitulikiti nazo teziziweerezaayo nti ze zaabwe ze bakuŋŋaanya kasente zyaffe bagireze nga tebannabakaayana tewaliwo ze tutabawadde tebagenda ne basoloza ssente ate omutemu ogwaffe ne batagguwa nebo babeera baagala nti ze tusolozezza ate ffe tubawe. Ku lwa CBS leediyo y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo bannamawulire abasaka ag'ebyemizannyo abatabibwa ekibiina ekya USPA balonze omukubi w'ebikonde Shadiru Musa Bwogi nga munnabyamizannyo asinze banne mu mwezi oguwedde ogw'olubereberye.
Ono alondeddwa mu lukungana lw'abanna mawulire bana ababe byemizanya abawusipa olutudde ku mpiriro ya lotero mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala nga lutuula buli balaza esooka mu mwezi. Shadiru Musa Bwoji okutuuka ku buwanguzi buno omwezi ogwedde yawanguliramu omusipi ogwa National Super Middleweight bwe yakuba Ivan Magumba mu lulwana lw'ebikondo olwategekebwa ku MTN Arena mu Kampala. Shadiru Musa Bwoji afunye obonero 2026 erona ameze timu ya Mukono Women Pool Club efunye obonero 2025 ne Walid Omar omvuzi wa pikipiki afunye obonero 18. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Omukulembeze wa Kenya Dr. Kipuchirichiri Samoei Arap William Ruto ayongedde okuluma alumbi ab'omu maka g'abaali ba President Mzee Jomo Kenyatta ne Daniel Toroitich Arap Moi olw'okwebalamanga okw'emisolo gya gavumenti ya Kenya okumala emyaka mingi. President William Ruto agambye nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okuwa omusolo gwa gavumenti emirimu gisobola okutambula n'agamba nti abamu ku babadde mu buyinza e Kenya enkola entongole baazisuula ne beesonyiwa omusolo ne gusigalira kusasulwa bannaku bokka. Kino nno kirowoozebwa nti akisimbuliza okuva mu nteekateeka eyaliwo okugumu ku musolo nga Daniel Arap Moi wamu ne Mzee Jomo Kenyatta waliwo omusolo ogwabasonyiibwa okuba mu bbanga lye baamala mu buyinza nga bawa musolo mulala soso ogw'ettuluba eryo. Ensangi zino waliwo olutalo olw'ebigambo wakati wa President William Ruto ne munne gwe yaddira mu bigere President Uhuru Kenyatta ng'ono ye mwana owa Mzee Jomo Kenyatta era juzi Ruto yatuuka n'okubita ebika nti Kenyatta yasa ssente mu bwegugungo Mzee Raila Amolo Odinga bw'ategeka. Mzee Raila Amolo Odinga ensangi zino ali mu kutambuza nkungaana ez'enjawulo mwasinzira okukunga banna Kenya nti beyiwe ku nguudo beekalakaase ng'agamba nti obujulizi obupya bwazuuse nti ye kennyini ye yawangula okulonda kwe Kenya naye ne bamusala ensawo ng'agamba nti enjawulo y'obululu bwe yasinga ku munne gwe baalangira William Ruto ezuuse nti yali nnene nnyo era nga bino byagenda yogera mu nkungaana zonna zaakuba. Wabula presidenti yavaako Uhuru Kenyatta tanalabikirako mu lukungaana lwonna olwa Raila Odinga era tanayogera bigambo byonna ebyekuusa kw'ekyo newandibadde ng'oludda lwa Ruto lumulumiriza nti yabakumamu omuliro okulaba nga beekalakaasa okuwakanya obukulembeze bwa Ruto. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited abaku etele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0753 5503 ngabali ne esara afro chicks abaluzo mkoko bodu diono kubugema eiraba kora ne mereye mkoko no kukuwa magezi mubyo burunzi esara afro chicks. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti China y'ensi esinga mu sengendo sensi okuvaamu zaabu omungi nga buli mwaka evaamu ttani za zaabu 1308. Australia yakubiri ne ttani za zaabu 1320 buli mwaka. Russia yakusatu nga evaamu ttani za zaabu 1300 buli mwaka. Songa Amerika yakuna ne ttani za zaabu 1090 buli mwaka. Canada yakutaano nga evaamu ttani za zaabu 1070 buli mwaka. Ghana ya mukaaga, Indonesia ya musanvu, Peru ya munana, ate Kazakistan ya mwenda, mukunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya bassa.